أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أتين درسي والله جل جلاله متونزي وفي الله متونزي وبتون دجنا لا إله إلا هو تري يكتون دا تري يبسينز وبيننا ibitali Allah subhanahu wa ta'ala bisinzi wa mubucham sibitufu kubera nga tubisinza yakali no kusinziwa ya Allah tabarak wa ta'ala tumusaba Allah asibengera ni mirembe ku mukama afa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatuyigiriza kubanga twayite tumanyi Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yamufure nsonge tulungamya atwali babuze yatufura banna tauhid atwali bashiriko abalungi mujahiriya Allah namutulondera alayhi salatu wassalam abirenga atusa message ya Allah subhanahu wa ta'ala munkolaye era munsomesaye yatusomesa ekiramuso alayhi salatu wassalam ekigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ng'ekiramuso ekyo abatali basiraamu nabo bennyini bakyagala era namala agitoola notagiddamu oba notoolera musiraamu munno notamuwa atabuka Allah akiteeka mubaraka mu bimu ku bye yakozesa okuyunga abasiraamu Nabbi sallallahu alaihi wasallama yabayigiriza ekiramuso ekyo nga bakiramusa eri gwe bamanyi nigwe batakola ki nigwe batamanyi singa omusiraamu atoolera musiraamu munne salaamu assalaamu alaikum Allah muwa empeera kumi nam warahmatullahi kumi wabarakatuhu kumi zempeera makumi aga asatu nga totuuyanye tonafuna na udhu totunudde mu kibula naye abasiraamu abaagala nabbi Muhammad wasallama abamu bagayaavu ku salaamu n'okumalayo emmale lutalo n'ogikuwa obuwinga musanyufu lutalo otoola salaamu n'obanga atanayogera musiraamu akuwa salaamu nekulema okwanukula kula ekifaananyi mwakoze ki mwagikuweeredde nga kati ga mbagambye ono totoolera akulinanye salaamu kakati ate ono alinanye nze laba watuusa ate atime kwoli nga nza ndese wano assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu olaba nga wenkutte muganda wange ono mungalo tamanyi simukola ki era obwedda siina ngeri gye mukwatako mubugalo paka nga tutoolaganye ki salaamu ekyo kimu okunyeenya omukono kuno sunna nkola ya mbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
okumwenyamu tuina mabanja kitufu naye omwenya omwenya kula salamu okumwenyamu Allah assamalaika atote otota Allah assamalaika ngamwe kutte mungalo we muti nzibagamba nti Allah wasoni yagamu kumazambi ga muamatono wallahi abasilamu tufiro ebirungi kolaye kumperezo olabe gwechikole kuneiba olo Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chikole wallahi echo kiraba ne musinka na mupaka okuduka alyo no wa muslimu no salamu ne mumwenya yeno malo musimba kuhaga umanyinti muinzo bano muslimu anonga ebanga le musali ndeto mwa kuhaga atenga mukwano go kasoko moku salamu mwene kuhaga nkubulile kiraba go mwa salamu go Kwa salamu mwene kuhaga Atumula yeka mweti ya Allah unisana Kato kena kumkolo chanti yange iyo Jauji mpere wano Umula wangamu ndi kumuzinda Sebo, don't feel is a haga ya Angamye, uli kumuzinda Angu fudeko Salamu edina amani Nabi sallallahu alayhi wa sallama yagamant awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum abange mbaragirire yekintu nawe munaba mukikoze mugenda kwagalana nagan afshu salamu bainakum musasanye salamu wakati wamwe saballahu tuwe okwekwata ku salamu iyo sunna nene Hatta ekiramu kyo Allah yakikwasa Adam alayhi salatu wassalam. Namuga kinabanga ekiramu kyo n'ekizadde lyo ila yaumil qiyama. Wallahi salamu ina amani. Tuvula nti kasita abasiramu batuka ku mbeera nga tebakyaddingana mu salamu. Mbasimani bw'ogenda bagatta. Kuba salamu eriko n'okuba nti asoso gitoola sunna naye owokubiro giddamu farada. Era kaagaana. Nga malaika ewandiika nti abangi bw'empeera amakumi ameka asatu yaumal qiyama zigenda kujjira ku saidi ya mabanja laba ate woobanjagana ne musiraamu munno ng'ensonga yali nnyangu nnyo kumuddamu nti waalaikum ssalaamu kumugamba nti munnange ebigaanya ensonyiwa kukwata ssente ze kuzimusasula kubanga abamu emuwuliriza irimu eno ng'ogamba munno nti owulira nkuwa ssalaamu wano mpitako buyisi Bambi ya inzo baku banja ngomuna kuwaza. Auli ya salamu yote dika. Mwakanya gula nkoko. Ya fana mukene. Naga mungu wa sasi. Nene salamu ya juma nenda. Kadinga guwa mfuki de chikemo. Hemuti kino musajje ya ja. Tiyalina musiramu. Mbanga siravide. Na kuatani nabi. Sala wa salama matai. Swaba ni bacha ankara. Nungu kuatanga. Nikati haa musajja mmureka manja. Omuntu akubanja kyayagala kyakola ki awulira obulumi nti kamunyiga ajja kumpa ssente zange era gamba muleke n'amunnyonnyola munnange ojja kuddako nnaku bweruti embeera ebadde kyankutte nja kukusasula abanga abasiraamu assalaamu salaamu tuyina amaanyi mangi ku kumaanyi genda bawano kitegeeza nti ffe tusinga amaanyi mu Busia n'atoyinza okwesanga nga tosobola kwegasa nga munnaffe abeerawo nga tulinako obwetaavu naye olw'okuba nti tetuli kimu n'awunzika nga communities endala ezitali za busiraamu ate jaddukidde saballah tuwe okwagala n'okwaddala nga abasiraamu saballah tuwe okusonyiwagana banne munno yakola ki nina abasiraamu ewaffe naye bannuma basaala balungi nga tobamanyi naye kasita basinkana mu mulyango babiri omanya nti adde omusajja anyirira naye nga musiwufu wa mpisa tetibagala kusinkana oli wavere audhu billahi min dhalik ngaakwatali eri nga muli basiraamu olabire betwekalakaasa wano wallahi maaso ga Allah bigenda kukulema Allah gambe ninyonyola mwatandika mutya bigenda gaana ogambe kale singa byaggwera ku duniya kikye mulina ekyo kitavaawo Allah yagamba ti wallahu yuridu an yatuba alaikum Allah yagala basonyiwa
Allah yagala gwe uri wo choso ya Allah e Allah cha yagala jali yagala kusonywe adafe ba sonywe ndo yagala kusonywa balala no sanga no mtu nga mwana wogo wagana kusonywa wazala mchala abana nakola kensobi ne mwaukana ne omwala nange yakajikola jjo no wala ni damu na abana astaghfirullah na tubi ilai usanga banyina fe yakana no musajja bayine songa zaabwe namuwe chibone dozu cha kwaukana ne nasigalanga atamu wala na nagana na abana chitamu yafa siuliranga ngama jara kula batata na kwata abana na bagatta muntaloze ne bawe nengo rusi nokwaukana waluwe byaliwo nga neke nyinyi abijukira oluwa oluwa bafumba bamwe wafe baya ukana ngo mukazi aina mukwano gwe omusajja bawe gwaulira nti nze sitebenkera naye ne okumanyanga shaitani ine fujjo omukazi yayawukana ne ba asigaze mukwano gwe omusajja binyogera mbina ko bujulizi eye witness ba yalemererwa ne batangana ne ngataluzinze mukwano gwe omuchi omusajja togeno byeto lolorusi ngabayine ekolagana eri haram bayina byakukusa nene mwaukana ayino sigalanga era olutalo lucha agenda muchi atenga na musilamu ogera bigambo te Allah saba Allah tuwo kusonywa saba Allah abasobeza tuwo kwenenya lwaki tewetonda bono byakwetonda kwa akhira ibadat Allah agenda kwata swalazo aziwa kubanja Allah gina kwata Ramadhani ziwasiba aziwa kubanja so wanonga bichali byangu soba soba gena ne imam obagena no mwazinyi obagena ne chairman obana abiri mugaye munne muslimu nzize kwetondera nsaba kunkola ki kunsonyiwa atenga okwetonda okukakasa sikumala mwetondera nokera ku stage nokati nagenze ekiro ne mwetondera demo amanyira atenja mungira salamu na gatu wallahi jinni yero siddadi sanu wapaka yawma al-qiyama na gofu se sababu sababu Allah atuobu ronji obuli mubigambe yabia tuogende nga tumaliliza darusi ya fe tumaliliza sawa meka tuwazi na atano tegeza kati tusara kubiri kumi hee tuchahariwa wano jaliwo tusome paka le bazina obaninde ko bazine tusome paka le bazina eh baganda banga basilamu mbarumiriza nange nerumiriza tubere basilamu bera musilamu ngawe tukulaba kunguru ngane wakabo kolasi nabo fanana okimanyi nze bongamba wanonnonde mwa basilamu mwe namba londa ha omanyi kwe malondera makanzu birevu ngofira mbasanze muzikiti katone bagamba nti londa abasilamu waneno kati ofulumi na chegweru ngate bali munda muki naye ete nnaku nze bongamba okulonda mwe namba londa naye Allah yennyini we yerondera aina bajjamu nagamba gwe osinze entaana vam wanofeta tumanyi era otukweka era abebusi ya mutauni bamanyi nti oyo musajja waffe bakwita na mutabuliki naye nga ab'omukyalo eri nga ovudde mu tawuni y'ebusiya bakomplaininga wa chairman ku kyalo gwe basibyeko amayembe bane taibu asusa tuloga eno oli muna dini mukyalo gyosula yegwa amazeeko abantu baye biki emirembe kati nga bw'ofaanana wano ebusiya wano nga tukulaba oli muwalimu oli musiraamu oli musaaze neewaka bw'obeera ofaanana beera musiraamu weerabidde nti Allah yagamba nti awala yaalamuun tebakimanyi anna allaha kyamazima ddala Allah yaalamu ma yusiruuna wama yu'linun Allah amanyi byebakola mu kyama n'ebyaki n'ebyolwatu kati gwe ffe bookisa
era oli mutufu fetu tubimanyi ne Allah tabaraka wa taala byonna steps zote kinga Allah zimanyi nsonga kyekulemesezza okubeera omusiraamu gw'olabanga eriyo kyowankira wankira ekirungi okusinga obusiraamu gw'olabanga eriyo omutuufu okusinza atali Allah subhanahu wa taala nga umamu zonna zatukulembera Allah yaziraamira kubeera basiraamu abanga abooluganda gw'ofuna message ki nga Ibrahim alayhi salatu wassalaamu yatuuzezza Allah amugamba nti siramuka n'agamba Allah njatudde ndi musiraamu n'atuuza ezzadde lye bane mubeere basiraamu Yaqubu alayhi salatu wassalaamu n'ayatula ndi musiraamu n'atuuza abaana be mubeere basiraamu Isa alayhi salatu wassalaamu waqala innani minal muslimin nze ndi musiraamu Suleiman alayhi salatu wassalaamu n'ayatula nze ndi musiraamu Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaamu wa ana awwalul muslimin n'agamba nze ndi musiraamu n'otebuuza what's all about kubeera musiraamu Allah yanatu wala tamutunna illa wa antum muslimun gwe byonna bikole teka kutanda nodda jendi kujja kongoli muki ngoli musilamu kibaita obusilamu huwa listisilamu lillahi bitawhidi ye muntu okwewaayo gwe kenyini obusilamu si bwa mpaka ntegera mukana wangu sibi no yoga tugenda kuwasa nebangamye mara kutoa shahadu ashhadu Allah ilaha Sheikh Ogambie Allah ilaha ha Sheikh obatu bize mu Luganda kubanga bakutoza shahada eganye kwatuka ne kululimi eganye ne mu mutima tekola ki terimu yomusajja omu yajja okuwasa omuwala w'obusiraamu bambi nga uli ayagala ekiwala naye nga tayagala busiraamu bwe yajja okuwasa n'atola shahada naliwo nga ndaba n'amaaso gange bw'atoola shahada omuzeyi n'agamba nti nze ono sigwe mpadde omwana wange shahada teyagitoolerawo yagitoola 2 months before the function naye muzeyi yali amanyi ku mawulire ge n'agamba nze ono sigwe mpadde omwana wange nze muwadde mmwe n'omwezi tegwawera ng'omuwala akompulayininga seekatasaala sola yagivaako obusiraamu yabusuula addayo ku kyaki ne tutuula mu nsonga zaabwe n'agamba nti nze kitufu nali sisiramuse kuba yatuuka n'okugamba nti nze muganda we yamugamba nti siramukojjeyo omukazi bw'omutuusa otuuke kati abantu beekaka bayingire mu busiraamu banyagemu abawala amala adduka addayo mu buki mu bukaafu bwe Allah yagamba nti la ikraha fi ddiini diini yaffe neyo busiraamu siyakkaka abantu kugiyingira katabayana rusulu min alghayi obuluŋŋamu bunnyonnyofu ku butali buluŋŋamu faman yakfuru bittaguuti yenna awakanya ebisinziwa ebitali Allah yenna awakanya amadiini agatali busiraamu wayuminu billahi n'agamba nze okuva na leero nzikirizaani nzikiriza Allah faqad istamsaka bil ulwati al wuthqa oyaba amaze okusayininga nti nze ndi muki nze ndi musiraamu kati wobanga otegedde nti obusiraamu tebabukozesa muntu ku kifuba wabula yabukkiriza n'abuyingira Allah jalla jalaluhu definition y'obusiraamu abalimu gye batuwa egamba nti al isilaamu huwa al istisilaamu lillahi bitawhid yegwe kennyini okwewaayo eri Allah ng'okulembeza okwawula Allah tosobola kubeera musiraamu ng'okyasamira ng'olina omusawo gyogenda nakkeberamu bana bakuba ebitabo baseeka mwebali mu busiya ate muzikiti waliwo gye nagenda okusaaza eyo musajja mukulu yanyaniriza wano nga mukubi wa kitabo ate ng'akiruddemu ali nze emisomo gyange nze tebinkwatako nze ne bwoŋŋamba nti seeka bona abyogerako tebagenda kukutambuza okuntambuza mumanye eŋŋendo zentambula wiiki omusiraamu ankubidde essimu nanga seeka nzizewo nga sikulabye ne mugambe wa wonemulago nega subhanallah nze nasuze nakedde 12 ndi busiya nambuuza ate watuuse ddi busiya kati abeeri abampakira eŋŋendo ez'omuntu waalo
balo za ntambula za mtu wao natambude kuna olwebusi olokusula mukubo kati gwooga mamu onayogera tojja kupakira ngabe bampakira bulijjo hote bampakira ngabe kola si atenge saballa mpe sente ah yampa saballa nyongere sente ngaziri mubaraka nzijaga lumu basondere sente ngaza transport imamu wabansi bulanzi musibuze ngamu imamu weyo zeke nako Allah akumalire wallahi mpulira nti saballa atade ajazimpa ajazimpa ngasoro okola darasa angelo nembalisa nemmere musalama savide du Allah chimpe ayagala kulya mmere yange nesa wallahi nikule kubanga daluseri mwaka chere yaukanam Allah chiyateka mmuchere yakula ya chimanyi nkula ili ya Allah nibagabula wano mmuchere banabali maso nunga batamu nibali mmere temudamu kutegera temuli bakulu temugwe gulile waka buli maka wani owai bali ya basajja bibaka ve maka seka tukoza atya baze mbibuzo darasa paka rogu wera baba tuki natuwa ye omuchere mwagujia wagu mawalini demu darusu kati insawa echile tela wali mwobuzibu okogele ebyo obulimba n'okukyamya ayati za Qur'an ya makuru gazo kwera likirira luvannyuma lwa darasa bayinza obutanziza bayinza obutampakira zinagamba basiramu newe kati kenzi zebusi yanewe sidda meseji etuse nayo gende kubya zaka ate yokusiba la manzani ebyo sibyogera kubanga musibye emyaka mingi naye nga ate wetusabira bwe tusiba bwe tukuba ebitabo kati nze njagala wali awasooka wali kasanjogera awasooka khalasi Mandai Allah julira na wewe si yabagambi. Sala nyongere kusente. Sina kati moto kaya eliyao. Era wewe muna mani ati zira bisenge kaste imidi danga umani ati dero seka ya gendo kwepa kila. Toyota, Hilux, double cabin, brandi new zero mileage, revolution. Bojira banga u kaste imidi danga umani. Umusajja Allah ya mwanu kundi. Eyo na imiri lao. Datika kumi ngeri yawe toko ta idoling. Yete reza. Eyo. Mwema mge ndeka afara. Bala wafitizo waka musimbule nzija. Ngota mumbozi. Baba ingire musite maotu neba ita kwa. Chichecho nti musila magenzi. Insha Allah sallallahu alaihi jireta. Umusajja gotide. Eja insha Allah. Mungu azirina. Nasida bawali eri enamma vyanti mutoka yange eri mwezezi zero mileage engine la wet bado sawa alle guy no mpaya ka gari ukavugire wene se chuse saba alle motoka paya ka gari yeah familia fe ali mwa manya ina pichipichi nzika nsabe gari wallahi saba alle motoka aine motoka Allah azikama makubo gonna olaba ina ne bawe motoka ngaba byenzibe na kubisa tungaini motoka mpya kati wozayi kavugame miezi inge na imana ajikwatirira ngavuze motoka Allah yenene bawe ajimuwa ngagena mukubembo ku yaumul qiyama wajijawa kakati chwaito usilamu huwa alistislamu lillahi bitauhid yemuddu ye nyini ngatelya makasi okwewa yeri Allah nga kulembeza kumwaula wali inqiyadu lahu bitaa nga bamugamati Allah yagamba tasobola kwanukula Allah wallahi riya abantu betukolera emirimu nga kuwe mitwala ana akuwe mitwala asatu ne kasaba gamati gundi yera out nze nkoye ti bosi yagamati panangi sente ampulide mupolo eyo nga yanguwa akoye nena kati atuba yagambi omusilamu bwawulira nti qala Allah wa qala rasul wallahi taddamu kubuuza akolanga Allah bakoze eki bane Allah wagambanga ekintu kyobanga okola wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun Allah yamani naye mmwe temumanyi subhanallah yatugamba kutola zaka olabanga ekendeze mali ne Allah agamba eyongerako nti nyongere
Tere muntu atola kozi ngatola zakata nga wakube bitabo. Ne waba atola zakanga musilamu. Wallahi tasobola kwavuwala. Tayinza kulya bigambo bya Allah. Ne kitubonya bonya kubera mu busilamu nga Allah ayogera nga naffe togera. Olwo mukyala mbalaba ku midia kuno ku nsonga y'okubazaako. Ngani kozaako Allah agan Nero oloko Allah musajja ya bujima awagira mwe. Nunga subhanallah. Chenye nchoyo kendo olimba. Allah si musajja, Allah si mukazi. Echo kubiri, Allah taina chigende lirwa. Nchi wagamba mkola chino yenga afuna mchiri. Biona Allah biatu gambo kukola ya galiza feburonji. Mukazi inga achakuba kerele yobu tamu zako. Emwangu ilanga yeye guba zako. Obanga yeye ya rete huwa. Awayogera bingi linda akaseera ngofuse mukazi nga muwalawo yanonyo musajja ojja tegeera ekibisa amaaso kigenda vako wallahi ojja tukesero gameseka somayo kutubbe ekakanya abakyala obujja nga muwalawo agambye nti mama obuzibwe buli mukambwe yatusanze kudduka nga ngulira ebintu musajja yadduse nakalesenda kumula obaya musibidde mu nyumba na mwalao ya reportinga otuse bigambo katiba tajira umusajja ufumba na yeye ka agenda mulya ebyo yogera kati jukira mukasera nga yegwe muwala biwayogera teri Allah ti yagamba nga akunyigiriza bibeka Allah feba za kwa de tabaraka taala yakutondele mmere singa Allah yali yatonda ngeno idiwe musalente ide dakoze salamu takati chitegeza ono baba gena musala kwa musajja muamani anyirira barakallahu fika anyirira ila nazowe zinja zika anti leto oyo kalika tomera kalitoka au kalekeka jatomera leta noli ngenta zisonga mumwe bambi ogena mchimba chengu kwa nizikutuleta oh haja leka timeza haidi nekweka neingina mzine wazonge kweso mutwe nengatebi oyo bidaba noja we imidil no kwata Allah nga musajifu gendolie wecha ndiwa de singa Allah ya yagala ente nejja ne kulonda mu ne kulya Allah nasanyuka tibabi ente yange funye cheria naba Allah ya tufe valinga fetuli ente fetuli enkoko fetuli embuzi fetulunde mbwatu zwa magumba hata na majini gaja tumaze kukuta kujja kaba gaya avu bali alumuna go urasema bismillah olya lilia bolisa kono onya linywa bogena muijima ne ajaki olya lilia dizana kusoko okulya zaalo mwana nga mawube avaako nga alike ebyekya mwana wa jinni yakulya munna bana ya mukyalawo kali Allah jalla jalaluhu omuntu enno okubeera omusiraamu alina okuba omugonvu eri ebiragiro bya Allah walbaraatu minashiriki wa ahlihi kubimu kubiraga nti oyo musajja musilamu kwekwe wala shiriki mumeraza shiriki zonna wa ahali nga nabashiri kwa baliko distance bane kubiraga nti onna silamuka kwe kubanga oyagala nnyo abashiriku n'okwagala okusinga bw'oyagala abaki abasilamu n'otukano kyogera tize nino oba nina buzibu oba mungu kyeyangerera alhamdulillah nze abakazi bonna benjagala siba siramu nze abasajja bonna abajja gye kale omusiramu ne wankwana ddamu simukkiriza neneezira pita nyanguirwa abantu abo mba Qur'an mu Qur'an muno mulimu aya boyogera bwotyo kitegeze beyogera kugwe aya eno eri mu Qur'an musuratu sulati iri musulati njagala eno egamba nti maya waddu makana njagira bayino biki byolya gwato bijjewa mangu ago ono mwana akutula diru ya rabbi egamba nti la tajidu
Qur'ani. La tajidu qawman. Togenda kusanga, tosobola kusanga kibiina ky'abantu. Yu'minuna billahi. Ng'abantu bakkiriza ani? Bakkiriza Allah. Ng'abantu bano bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala. Wal yawmil akhir. Era nga bakakasa eri olunaku lwaki? Lwenkomerero. Yuwaduna man hadda Allah wa rasula. Nga balina omukwano ogwo ogw'ekimmemmeto ogwo ogumutuusa n'okweyambulira omusajja atali musiraamu. Nga balina laavu eyo eya mukaffekye etuuka omweyambuliza omukazi nga si muki, nga si musiraamu, nga mushirika oba kafira. Agamba tabaraka wa ta'ala nga walau kanu aba'ahum. Newankubadde ono wa luganda lwe olw'okuba mushiriku takkiriza Allah, laavu ye tegguka, ontegeera, amba amwagala naye nga alina watakola ki, watatuuka ku lwaki, tebikwatagana. Ono wa maniyu, ono wa mani site, si asano enebeera mbimyufu. Katusobola kuŋŋamba nti ttiimu eri mu kisaawe maniyu esamba na aseno naye nga gooli wa maniyu naye nga ate owulira oyagala nnyo aseno eteebeyo gooli yadde etya bambi nabo bateebeyooko gooli kati mwenda wallahi newe ziwere kkumi okati abiri ana bano bakanyakaaba ng'owulira emirembe ku lwaki mulabewo eva oyagala abe ng'akaaba ng'ate gw'oseka. Kyewuunyisa nnyo omuntu okugamba nti ayagala nnyo Allah era ayagala nnyo mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye ate nga abatijjanya Allah ate ayagala nnyo ng'abatijjanya mubaka Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam tebamuva ku lusegere ng'agamba nti nze gw'olaba njagala nnyo eddiini era abantu bano mbaagala nnyo naye ng'ate Allah agamba nti olimba tonjagala bano bankijjanya lwaki obasembeza bakoleko ddaawa bayingire mu busiraamu si kubatijjisa. Tuyina omuddu ewaffe gye tuwangaalira olifuna ssente ezimala ndikutuusaayo. Omuddu oli alina radio station, alina radio station n'omuzindaalo gumu gy'osimba ku mayumba egyo mu bbanga awo naye okuva ku mmande paa ku mmande kukeerako balokole ku muzindaalo gw'omusiraamu yagobako abasiraamu olw'okuba nti boogera ebimunyiiza. Lwaki ovumirira eddiini endala? Lwaki ovumirira ab'amasabo? Asooka tola salaamu n'ababuuzaako n'agamba bannange pasita atuuse mukama mulungi ekiseera kyonna, ekiseera kyonna mukama mulungi. Simanyi babamalayo batya n'akwasa pasita akazindaalo. Asooka salaamu n'aleeta obukafu oluvannyuma ku muzindaalo gw'omusiraamu. Allah agamba nti bino mbibagamba nze nabatonda tosobola kubanga kituufu oyagala Allah nokkiriza ku muzindaalo gwo, ku masannyalaze gwo, ku ssente zo bayimirireko batandike okuvumirako Allah nga bwazaala abaana. Tekisoboka. Allah agamba gwe weeyite nti onjagala naye nze nga yakutonda nkakasa kiraga butanjagala. Ye musajja ali wano ng'oli musiraamu ng'omwana wa asomera ku ssomero lya Saint Paul Saint Gondi Peter Mary's Agnes ng'omwana asoma ddiini ndala nga ne muzeeyi asoma ddiini ndala era ng'olwolumu omwana yeerabira n'akuba akabonero ajali ya chechu. Ah, daddy, I'm sorry. You're not school, you do like that. But, okay, daddy, bismillah. Mwana wa danti siza sagara akole bintu ebyo nabo omufero yera Allah wal musta'an tosobola omuntu yennanga akkiriza Allah bwalaba omwana we ng'akole kitali busiraamu alumwa kati istakfirullah. Mwana wange asomye atya nga agenda okulya? Omwana wange agambye atya sande? What, omwana wange kakyagulumiza sande? Omwana wange omuwala yeyambudde kati atambula bwereere olw'okuba ayagala Allah n'afuna obulumi ku mbeera eno
Nago tumwanda wangu gweno tamwe gwa kwa simu zayo. Kamuteke mkasomero kwa Uislamu ya dekafana na katia kastaba nga asome dini. Bingi vye tukolanga bida gantwe iti hapa silamu. Matobe na mkumu silamu masoga Allah. Chito omanyi mula mubo. Ngochi jukira. Watikora. Ngate wandi chikoze. Ngechachi koza rakuba urwani nida kusiga lango limu silamu. Chito jukira. Naita mumbeda fulani. Mutufu na nyigiri zivwa. Nese ngate wadi busilamu. Sandi wade wendu. Ojukirachi. Ngechachi koze sa. Wachikola kubanga wali musila. Allah tabarak wa ta'ala tunimiza mukur'an. Tuwazi na kwa tano. Tugene mamazo. Bunga ambye. Ii Khalidi mwana wange. Sawallah kumpere jana ya rabbi. Ii. Wabishibi ya kutunda. Ainabi ya liya na amali. Na habi nsiga. Allah mungkumire. Chichi choma ni mubula mubu. Ngoka kasa chino na chikola. Sandi chikoze. Nesi ingate wali usila. Chicho jukida. Kumulembe kwa Nabi Musa. Ali salatu wa salamu. Ah. Awaka ambalike. Omaka Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam ya tunyumiza. Hadithi mbavu. Ili mtoto imamu muslim. Ya gama nti. Wali uo. Mumirembe jatu kulembera. Kabaka. Ya inangu musajjawe. Omurogo. Omurogo nunajja. Atandiko kadiwa. Tukwatakana wa Uganda. Buya kadiwa. Nezula nchatandiso kunafua. Ngatati asola. Kutu ukiriza bulungi mirimu ja waka waka. Na agamba. Ena biyabadada na abisula wano. Wabadada ya bisi. Newe bigude na atabuka. Bibi no wano. Bibi no vinano. Bimwe ya gari. No ulambu tono. Ewe ya gari mwana wano. Adale kagala kachai kali eri manji kali alhamdulillah agamu mbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo kabaka mirembe ja kulembera yali no musajja wo omulogo omulogo no nakaddiwa omulogo we yakaddiwa nasaba kabaka amufunire ya kavubuka kana atendeka kadde mu kifoche kawereza obwakabaka kubanga obwakabaka banga lyonna babutambuliza nnyo ku byamarogo tisa tisa abantu bana boradde yuradde fulani banga nakozesha atini kabaka alagama nti yenze mponya nebirala kati kabaka teyalwa nafuna akalenzi nakaweleza elio mulogoyo akalenzi je kalinga kasomere dogo mukubo mulugendo wano atewe wekasa nganga omusosodoti omunadini yali ali ku dini ya Nabi Isa alayhi salatu wassalam kubaka baka yali abayiga nga buligwawulira ku busilamu ngo yamutta bino byakunyiga abasilamu tibita ndiseleru. Biada kubanga buli awali obusira. Tibukiriza oka sasi. Bumona hakule mbele abantu bongolinga ali munjuyo. Goto kiriza busira mkweta haya. Uganda banga. Buli choya kata chigena omwenge nga munywa. Basuze mchibala. Derote ni kukura ngense umura. Vurugu mwerele. Aba gendo kuwasa. Baso katukuza mfumbo. Ama kuru watanikira mkubucha afuwaza. Dini obusilamu yegeza kugamba nti la naam ye nedda ye kale mulimu omusoro mungi ne kiri haram kati omwana ono yatula nga wali omunaddini nasoma obusilamu kati navanga awo
ne yeyongerayo eri omusamize nasoma obusamize yatuka ekiseera omusamize nga mubuuza ova sawa meke waka tivayo saa kumi na mbiri lwaki otuka ono saawa nnya anti nakayisaako embooko ne kagamba omunaddi nti wayo ekisajja kyankubye embooko jjo ko omumwalimu nti aa bwakubuuza nti oluddewa mugambe waka nduddewo okuvaayo bakubuuza abewaka nti oluddewa bagambe omuloga ntaddereeti mwana wange tonjogeranga nti ye mubufunze ne katandika okusoma kasoma obusiraamu kasoma obulobo ontegeera nga Allah wagamba nti katabayana rusudu min alghayi gwe singa osoma ekikwatagana ku shayatini mubusiraamu n'osoma n'ebyamaddini ebyo mubiro ebyekirogo okakasa nti obusiraamu bulina prior knowledge bumanyi nnyo amadini okusinga yenna eyeeyita agategeera kubanga ffe tetugawa tetugagondera tugafukamiriza ku mateeka gaani ga Allah bwegakwata omuntu wano nga tumusomerera nga tumusomerera nga tumusomerera nga tugagamba nti siramuka wekiba kiganye nga tugookya lukuya galaajana bannanga ennyamba gagonda gye tuli kasawe kwata kwatikaani ate abasamize bo bagonda gye gali mugabakole ebakola ki agamugamba nti kakati gendo leeta omutwe gwa maamawo ate ffe abasiraamu toyinza kuntumira dde olwala lwa namunye wegakulemerako ng'olipootinga eri omulezi w'ebitonde kati omwana we yasoma n'asoma ku musamize n'asoma ku munaddiini ekyamazima yagetinga confusion nga yeebuuza iri mwene ey'omusamize yentuufu oba ey'omunaddiini yentuufu lumu abazze agenda ku ssomero lye gyasomera yalinayo amasomero gaabiri naye baabeeka balowooza alina essomero litya nga gyasanga ensolo ennene ng'esazeeko oluguudo buli muntu ajja yeyeegatta ku kikoosi nga bakasuka amayinja abamafumu abamajambiya abagati aganene nga yenyeenya efuwa mufu yonna nga badduka bwe baalaba ku mwana nti aha yigwe wasoma ebya militare ensonga yamwe yamaje jangu otuyambe buli naku gwagenda nga n'osoma eri ewa omulogo bo bamanyi wa mulogo tulage byosoma olwaleero omwana nga akwata jjinja ng'agamba olwaleero njagala tegeera omusamize ye mutuufu oba omunaddiini ye muki ye mutuufu amakulu nsinze Allah owomunaddiini oba nsinze lubaale w'omusamize omwana ng'akwata jjinja ng'asomerako bigambo ayi Allah bwekiba nga gwe mutuufu ensolo eno etaataganyiza abantu nkusaba ogijje mu kkubo gitte n'ejjinja lino kakwata jjinja shu b'ensolo neerajala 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 neefiirawo omwana yadduka emisinde n'agenda ew'omunaddiini namugamba seeka ha nsanze ensolo nti aha ngaesazeeko ekkubo nga nnene enzibu nti aha n'ensoma ebigambo bino nti ye n'enjukuba neefiirawo seeka n'agamba nfudde mwana wange otuuse ku ddaala nze nange lye sinnatuukako olina n'obusobozi obusoma ebigambo ku jjinja Allah n'ajjawo ensolo n'amugamba okyajaganya naye bagenda okkuba ggwe naye we biba byonoonese munnange tompaayo kubanga bagenda kukukwata naye kasita bitabuka tomanyi tondabangako nerabira gyebakola gyewandaba omwana yawetera na mukkubo tiyagenda wamusamize ku olwo nga ddawaka ngaagenda akubba bugere wati ati amaanyi awulira amaanyi ng'atuuka mu lubiri mwana omusajja wa kabaka amaaso gaziba dda muzee yali agongobadde naye amaaso gaafa tamanyi bigenda mu maaso mu binene Allah byeyatuwa baganda bange kwe kubanga osobola okulaba okulaba bwoti kyengera
wallahi aliye we runga uli ya buli za yagala alabeko chofati darasa we kwa atakati wala omuntu nga jajira jira mpona atule alaba yagala abenga alaba ayongero tegera wame ilaba chalo jira angola kati ni omuntu kuhita mwane nga inacha yagala alabe kubwa inacha uli ya yagala alabe omwane angatagwa kumu sajja waka waka sajja waka waka tiwai bangambi inabi ukola akola ujajaba abantu kumu sajja waka kumu anati asie zenzi janjaba ye anja janjaba rabbi katonda wange kumu sajja waka waka alaka rabbu oinayo katonda atali kabaka wafe koko nti ndikanawe kabaka yaliba yabera kwa ndi katonda uyo si katonda katonda ye Allah kati komu komu sajja waka wakati nkole ntia omponya amaso nikamugamba changu nyo gwekiriza Allah nze kusabira akuwonye koye nedda ngenda kuwa buli koyagala koko nedda gwekiriza Allah nze kusabira otereere nakiriza Allah nikamusomere dua subhanallah sawa Allah teke mbaduwe batu nge dua za fezikolati mutufu nemala kusabira nga bakutemotoka ku revenue wali nekusabira dua wan okuva musola ne bakubira simu nti gwe Musa kino motoka ya mangu wano kati seko ya ine chama seka tugendofu nicho ya gara nosabira okubiri ogenda okujja wano okusala nga muzikiti gujjudde n'atali basiraamu ndi kinseka ntunulamu seka tumala okwazina nze ndaba sawa ndaba engamba azaani na barakallahu fiku Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله جماعة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد الرسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد تقولوا كنا مأذن نجا مبغا مبا كبكا نعم tukwezo kena muadhani mbande magamba kukabaka ya ina omurogo we ngawe kiso we tamura na yei omwano ono we yamalu kusabira msajwa wakabaka Allah na mudiza maso msajwa wakabaka na agende wakabaka mwagatu wae
Chichi ya maso. Hei wai natere ndeti. Ani ya kukoze konti rabbi. Katonda wangi. Katonda wo. Wina katonda atalienze. Hei. Katonda wangi ya Allah. Ubija wanti. Haa. Buri eafuna anga kuchengela chino. Agama mune tonjogela. Sajja mukuru na agana. Kabaka na mutulugunya. Na mutuga. Na muta. Ya Musa na musumeni na muta. Kabaka na yogela. Akavubuka. Na akatulugunya. Nekogela. Ni musajja mukuru. Seka. Seka yatibwa. Musajja wakabaka yatibwa. Ulwa busilamu. Bonaba afa. Nga kabaka baga muveku busilamu mukirizenze. Nga kale tuti. Nenga tulibachi. Tulibasilamu. Na tulugunya akavubuka. Wallahi ni kagana. Okutuko kubanga kabaka. Yakunganya. Yayita abantu bonna abali mu kitundu kye. Nakwata akalenzi kano nakabamba ku musalaba. Mbozi mpavu neti njagala kirwa ku nkomerero. Bwakabamba ku musalaba nasika kasale bakanya nakavubuka kano. Bismi rabbil ghulam kabaka nata kasale. Abantu ne bagamba kabaka ayogedde ki. Kitegeeza eriyo Katonda nga siye kabaka ono. Tumulide yakyogedde nti rabbil ghulam. Rabbil ghulam yani. Abantu bonna abaali bakunganya okulaba okwerolera ne batola shahada. Nakyo njagala bwe batola shahada kabaka n'abalagira nti mwenna muve mu busiraamu. Bwe mugaana mwenna ngenda kubatta. Baagaana kabaka n'asima ebinnya andaaki n'azikumamu omuliro n'alagira londako kimu sigala mu busiraamu osuulibwe mu kinnya kino. Owasi chova mbusilamu wele sefo gende. Wallahi ya basilamu naba alibakiriza Allah. Baka mubinyabi omuliro. Nibabe ngea nibasanao. Ngechiba tisa. Basilamu. Olu mchala ina kabebi. Yagutia. Mulio gutisa. Yari ade mabega. Amuga mama. Kabebi kate kogera vako no wangi. Nga katote kogera. Ngati mama chinochondu kachechironji. Jura katerika ronji. Niba ingiri omulio ni umuana we. Niba sana ukura wachiti wa Allah. Allah bagamba ti wa samai dhati liburuj. Wal yawmi ilma'ud. Wa shahidi. Wa masihud. Kutila ashabul. Ukhudud. Annari dhati liwakud. Idh humu alaiha kuud. Wa humu ala ma yafaaluna bil mu'minina shuhud. Izo ayat. Zezali zinyonyule bigawo bino byenjogera. Abantu ababattibwa ku lw'obusiraamu abaali ku mulembe gumaka gwayogerako alayhi salatu wassalaamu balina option va mu busiraamu owone sigala mu busiraamu ttibwe baasigala mu busiraamu akaseera akatinyako ne bafa ne bawangaala emirembe paka kiyama bagenda mu jjana saba Allah atujjule nga tuli basiraamu tokkiriza nsonga yonna kujjako busiraamu wabarakallahu fikum subhanakallahumma wabihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته